Olugero lw'ekyenda mu omunaana akatundu A. Okuddiza guba mwoyo, emigga giddiza ennyanja. Okuwa bannaffe ku byaffe tebuba bugagga, guba mwoyo ogumanyi okwerekereza. Olugero lw'ekyenda mu omunaana akatundu B. Omukazi omunafu asala ku lusuku lwe n'addiza ensiko, so nno ensiko eba teyagala kugiddiza. Olugero lw'ekyenda mu omwenda. Omubbi akubba entuulirizi n'etekutuulirira. Olugambo y'entuulirizi ayonoona erinnya ly'omuntu, so ng'omubbi abba bintu byokka. Olugero lw'ekikumi. Omubi anyumya akira omulungi akuumira. Okumanya okunyumya n'abantu kya muwendo nnyo. Olugero lw'ekikumi mu olumu. Omubuulirirwa akira eyalaba. Abantu abamu basavuwaza bye bawulidde ne basinga ababirabyeko n'amaaso gaabwe. Olugero lw'ekikumi mu ebbiri. Omugenyi ajja n'ensawo ye tosooka kumugeya, anti ayinza okuba ng'akuleeteddemu ebirungi n'oswala olw'okumugeya. Olugero lw'ekikumi mu essatu. Omugezigezi akuguza ekibira, atemamu emiti n'agibajjamu ebintu n'abikuguza. Amagezi tegalabwa, gayamba omuntu okuyiiya. Olugero lw'ekikumi mu ennya. Omulimba asanga mukkiriza, omuntu akkiriza amangu buli ekimubuulirwa alimbibwa nnyo. Olugero lw'ekikumi mu ettaano. Omulyamamba ab'omu n'abumaganya ekika. Ku w'emmamba eyasooka okuwasa omuwala ow'emmamba, ab'emmamba balinga kwe baatandika okufumbiriganwanga, naye oyo baasooka kumuvuma mpozi n'ekika ne bakinyooma. Oluvannyuma ab'emmamba bakkirizibwa okufumbiriganwanga kasita bataba mu ssiga limu. Ekyo kye kyajjawo n'okuvumaganya ekika. Kirabika bulijjo omuntu omu okukola ekibi n'avumaganyisa ab'ekika kye, oba ab'eŋŋanda ye, oba ab'eggwanga lye. Weebale nnyo okuyigira amu naffe olulimi Oluganda. Era genda mu maaso subscribing era olikinge video, ate tulabagane mu ka video akaddako.